Netondera champion Gudo. Netondera audience kid. Felista di superstar yetonze. Champion Gudo zee Kawempe. Songate ne speaker of parliament. Alavika nonga alirubuto. Nkwaniza ku essential media. Amanya yenze essential worker. Atera yenze amataga tafa. Nkusabo likingo subscribinge. Atoshi yaringe. Na walina karango ngo ya galo kulanga na fe. Tutukile ku 0.8. Asatu muemu. Asatu muemu. 2.0.8. Amaude nogenda nisena gomu kasera kano. Speaker wa parliament. Gonwe Anita Aniti Amonge. Tujukine ntino. Abade Vatikani. Eranga esinkanye papa. Katino munange mkwayamu. Ya mtegezeza. Nga wasubira. Eranga katuwetuo gerira. Ayo ya buyembe. Yasabye omutukuvu Papa Francis. Okulabanga awa omwana we ali mu lubuto omukisa. Jukira tukimanyi nti speaker muganzi wa fa president ateranga MP ono musajja nga Hashim Magogo erango ne fa president era tubalabye kombi fo bingi nga bali bombi naje buvudde keyu yavayo na mtu ne la Range Rover ku mazali bwage sobambi tusabira speaker waberanga atazadde azali bulungi. The president. Mi saluta il presidente. L'incontro. Il 50° matrimonio. On the 50th anniversary of his marriage. Thank you. Amaurira amalala. Waliwo omuvubuka ono yalabikidde mu katambi ak'obuseegu. Akasaasaanyidde ku Twitter ne Instagram saako n'emikutu emirala. Omuvubuka ono avuddeyo n'asaba mmwe n'abasajja okubanga mukweka bakyala bammwe kubanga kiyatuusizzaako oli gwe baabadde naye mu katambo ak'obuseego n'akwata ku mukyalawo ajja kimutuusaako. Ono ono yalabikidde mu kiyigo ng'alina gw'ali okubwebwena. Omuvubuka ono kagw'ensonyi avuddeyo mu katambi akamu n'agamba bwe mutakweka bakyala bammwe oba ba girlfriend bammwe n'abakwatako tebajja kusobola kudda wammwe. Ndoza mu kino mukitwali nga kintu kikulu. Yo girls, hide your girls, I know I'm trending by yo. Kanange ekisooka tukoye okutubuulirira. Ate era amawulire amalala Felista the superstar mwana ono nga mwana muto ate era nga muyimbi gyevudde yavaayo n'asaba Kampala parents okulaba nga bambi. Ate wa champion Gudo omulenzi ono atambula ne alien skin bambi okuvaayo nga naye. Emwa basale asobola okusomerako masomero agebbeeyi. Nange kino. Nkyayina okulowooza. Osanga agenda yabadde asaaga. Naye katulinde mpaka ku lw'omukaaga. Bwe tujja okukakasa. Tiddala tebanda yaka. Netondera abafaani bange. Abatambuza message. Netondera champion Gudo. Netondera audience kid. Netondera Mr. Mugango wa Victoria University. Netondera Rupadilia Foundation. Netondera Kampala Parents. Nti osanga singa tekwali kusaba kwangu. Bino byonna tebyanditusewo. Samanya. Nti wookera n'oyagaliza omuntu ekintu ekirungi. Nti ate kiyinza omuviiramu obuzibu obungi. Sometimes weehuza. Nti ddala ki? Ekisanyusa oba ekinyiza omwana w'omuntu. Kati nno ebintu tebyagenze bulungi era okusinziira ku Felista engeri gy'alabyemu ebintu gy'abadde takisuubira nti binaatuuka wano okulaba ng'ate bifuuse katemba we twogerera nga champion Gudo alien skin yasazeeyo amuzzeeyo Kawempe. Jukira abadde abeeranga naye ku Fangoni Forest e Makindye naye bambi olwa pressure eyamuteebeddwako era nga ne taata wa champion Gudo yavuddeyo n'agamba ye nti alien skin talabirira mwana ono. Ono kye yavuddeyo n'agamba waayi entasiima ebulagibwa nange champion Gudo wadde mwagala nnyo naye ate kammute. Bantu bangi abavuddeyo nga boogera ku nsonga eno abala nga babuyisa obunanfunsi era twalabyeko ne mu katambi akamu live emu yabadde ku TikTok awaddeyo okwanyisiganya ebisongovu wakati wa alien skin saako ne MC Cats n'abaabaddeko era wano alien skin we yavumidde MC Cats era MC Cats n'asaba alien skin amuwuliriza asobole okuwaayo omwana ono
ademo okusoma sako ne muganda wa championi Gudo avudeyo na ayogera ku nsonga eno nategeeza nti bambi bobo olaba babadde tebalina kumwasirizi era nga aline skin yabasembeza nga mu kaseera kano gayo nabadde alimu S6 ng'era zonna nsimbiza aline skin songa ne championi Gudo abadde ali bulungi mu ssomero era nga aline skin yamuwerera. Ngenda kwebaza omwana wabadde ono batukubirako emmundu ne mukola bw'ekimu bakadde amabadde ayaadi bakufunisa ojazimana mwana kyakala naabwe jasibe abazadde nga kyakala mwana sina bingi byakubagamba tasinjagala okubagamba nti fainale tuzeeyo Kawempe naye nga abadde batulwanisa tuddayo mwana kyakala naye nga tujja kuba twegwako mwana bibaawo that's life basingo mazazi mwena Kyakabi mwana temupowa one day one time kiba Gudo wasibu mwana teyagamba ffe tuzeeyo ebbeesi izi katuddeyo mu keto kale championi Gudo aliyeni skin yamuzizza e Kawempe naye tetumanyi mwana ono kiki kyagenda kuyita mne all in all tumusabira bisima era n'aliyeni skin kyemmanyi kino kyeyandiyagaliza championi Gudo ekyogenda okusoma. So ebisigadde katubikwase Katonda naye nga bambi championi Gudo tugenda kumisinga tubadde tukwagala nnyo obadde otusanyusa naye munaye oba olina okunoonya future kuba buli muntu yenna yenna yandyetaaza okubeera mu bulamu obulungi ate nga naffe bwe tukwagaliza kirungi aliye ne skin akozeeko kyakoze era tusaba Allah muwemu obulungi mu ekyo kyakoze ate era naawe gy'olaga mu lugendo olupya katukusabire birungi tetujja kukolima katukusabire biterere naye nga bambi aliye ne skin be strong onkimanyi kijja kunyigaki na championi Gudo abere strong onkimanyi agenda ba ku misingi mbagambe tuwegayiridde mwaziza muzeeyi waffe mwatuyambye ne mwegategate ne muzeeyi ze mwagala owerera mu Gudo muziwereremu omutaasembayo kuba waali ate tamwewedde tagisomye bulabi Oshegera go blood katulire muzeyi wadde muzeyi tetayi nange bangu basipidi nakutuita mu mtu ngo kuzene singo mazagwe brote simusungu singa tsoro kwata ate tugenda kuyomba kwa ndiri yaze kuyomba eh kulira ndeme kuyomba ngezi eh etusogera dala kati ekintu kya isao kati kwangambo tyambo abantu basene batukirira gwe bakutukiridde kitufu nange kenyini mtu mukuru wera aliyeni skin musajja bambi tumumanyinga atalina mpisa naye atenga alina omutima omulungi era abaana bangi bayambye naddala abamuli ku lusegere nga mutwalidde ne championi Gudo championi Gudo no avuddeyo naye n'ayogera ku nsonga eno n'agamba waye kanzire Kawempe kubanga munnange ndabye ng'abantu tebanjagaliza kanzire Kawempe ate ndabe ekiddako watu bambi nasibula Fangon Forest jukira akana kano bambi kabadde katanise n'okuyimba era nga akawandikira nyimba abadde alien skin so y'ensonga eyo eriwo ku ssaawa eno naye nga weekuumire ku essential media ensonga zino zonna engeri zigenda okutambula mungenda kuba nzikutegeeza amannya yenze essential waka ate era yenze amata agatafa Kawempe 5.